Chena mosambu kasirise sadu chena mbiri kasirise mu ne www.radiosimba.gg ndezi kaziri kumina muenda zizi sekusawe satu wezo kumachaguru na kurarelo soke kubugambe kuzikiri yesemodi ya feria brainstorm talent center kugamba nti mukwano gwange gwe yatude senior 4 yatula p7 yatula senior 6 nao atasomanga kubuli omutu inako sijo soboru kola na delanga zigwa mchibaita chitone oba talanta talenti chechitu kakate chino kudako okukozesa okufuna emirimu gyosobola kubanga chechiba chitone nga wazalibwa nacho osobola okujjano igokola ku radio okola ku TV okuba ebivuga bya music kuyimba kubera DJ kubera producer nga got kubira music mu studio okuzanya filimu bakatemba osobola okuyiga ebyenviri osobola okuyiga ebyokukanika osobola okuyiga okukanika amasanyalaze kanika motoka osobola okuyiga okole engato obokole ebitabo n'ebintu ebirala bingi nnyo kasita bigwa bibanga bigwa mu talenti tukubire esimu ya feriziyo 0758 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
Vice Diana Sheno yali atekedwa kubayo weekend yewedde wabula naji chusa olwokufa kwa Moze Radio era nga yanyonyede shwapo mu kamboze yakafubo bawuliriza abaredio Simba amanya mta Spice Diana stadi alowa mubane mwebali nyo kubera ku Simba ate mwebali kunjagala. Thank you so much. Ate manyie concert yeso so mwaka ifuchanga atandika kuyemba of course. Yeah, wakamala mukisawe cho kuyimba nyake miyake na nezili njini nange miyake minji cause I'm done. Because I've been to draw some treasure, I've been here for some time, but it's 4 years down the road. Okay, so Katwala Wanga and those are Gina, Najijayo, from what was I talking about? I know. I want to have a good one. Oh my god, actually, Nandi Kenyini, now Dominica Fia, because now Maningo learns everything, but it's more about Chibamania, gentleman, no choose. But we had no option. It's ready to call up around Ganda of Fame because we respect him, Niguanga Yafi. Na ye, era ni basa ba na Uganda kunda kumkwano kubera wano wadenga wali wente liali wenchuka chuka. Thank you so much mwe bale kunja just know chemumpade mpade challenge eyo kola tenyo because next time nange kati mondeke the badge nani nato basa sula. Yeah, sula yo rubani mwe kubewa kumkwano bafate mkwano bwenyo maza radio ali amwade mwe kolo ni chuma mkwano go chicho yozo mwe yuke abo chota yinga kumera bila binjinyo omwame binjinyo mujukirako era chitalonyo eri abana Uganda bonna bayimbi bannange na buli muntu yenna kuchi fena chitukwatako mujukirako ebintu bingi. It's been so good. Abadde so talented beyond abadde akoze ebintu bingi eri eggwanga. We had so many plans nze nganze na ye ne actually nga good life. We had a song trainer video affair, we had a UK tour era nzijukira lumu graduation yange yaliwo nangamba Spice kuna mwaka gogenda chikuba muganda wange nga bangamba nangamba era ngenda kukola buli ekisoboka okola bangobera wakabi era kyanuma nnyo bambi okubanga teyasobola kundaba kale oba kutambulira wamu nange mubigambo ebyo yangamba ne mukama bwatyo bwe yasalawo. Tujja kujja ginaganda ezo nako rancha Saturday 11 tugenda ku Lido Beach tuli ekyennyanja era bakube kulaga ono ye wolokoso wolokoso mu weekend.